Yonajo sinzi lukuwa tengo tulaba enye bali dedala. Nkubizo subscribe, ngo share, ngo commenting. Asa kono kuinso mkutuwa Uganda BYOGERE. Tuga mbantina mbuli mbele kukana isigati ya kusa kufu mbuli ya Munsonga. Asa kono kuwe mboze saliza mbuli jo. Nze kakalaamu the answer. Isa aliku kamera. Tuli neba nafa wabivu organika na chote product. Tiba na kama kukuzuga bidi sukwali pressure house azi. Basa ngewa kwa access building. Waga road doctor sonji wa sinzi lukuwa tenga kujia njaba. Mkasera kanalimu Tanzania. Mwalimu kasera kano ye branch banange linya nchali jukira ye nayenga yaze ko abali mu Tanzania abetaga ka wake up call abetaga ka akazamu amanyi nge bintu bitabitambula bulungi nadala bakoza ku masturbation umusajja ali mu kitundu cha mwao mu Dar es Salaam Temeke chama stage Dar es Salaam Temeke chama stage bivo gani kisazi no weyiri Dr. Senjubi wali ya jio kwate nga wajia njaba mpula mpula siro kwate kwa sakuna beze ziri wansi wa screen yao ni mso kwate amu kwata gana na mkujo kiza kanya pawn shop store ntibale sebi into stock mpia ya tuuse mguanga lati Uganda usuro kwate ngu kubayo kati webicha ali fresh ebiva mu America ngoye ngato perfumes electronics ya gata ni kachiacha ya gata ni electronic shop osiro kubate ngo mkubira kwa kuna mbiri wa sawa screen yao sina chini no mganti nja kala yoko chino soko chikubire kwa chifana nyi mwana jachi kubire chifana yi watch sima machi delivery ngeo na wosinzi do kubate nga otulabi doba uita agira bija kwa tabi kutuka kumpola mpola kujukiza kwa South Africa na kuzo mwezi 15 mwezi ogwe 10 Lydia Jasmine ajamu chifo cha mwa bachita ko pan mix round yo kuinga ni bisatu round 15 round ya 15 vape table SN Powers Cash Madam za kone DJ class mbategese ne ba DJ bonna abagena kwatenga babenyigira mwao mpola round baga oyitanga yoko munywanyi no sobulo kwatengo digida mpola kweno sho tujiranze kati imizi jigena mu sambu baji mpo bagwa kubiri tulanga ne bachusa date yali gwa munana ne chuka ne da mwezi ogwe 10 lwebizibwe bitabereke byali wakati wa management ya DJ Jasmine nayo ngo muyimbi so oyitanga yo munywanyi then kujukiza club sona x web sika kuchakala kudigida kesa budde che chifo cho kache so kwa tengo gena no we sura ke bali we chibuga Kampala no bela safe and steady and clear ngatoina bikutataganya kubanga kafoka koledwa ku mutindo gwe sike cha gulo nyo te wacha ali kuogera kulala kuna kuona bulo itanga yo no ganti kangene pite yo konka kase ebisigalo ja kwa tengo bila bampola mpola sheka mlika komwa ya lomba dua wabela we bitakute bulungi osiro kwa tengo munonya ko mpola mpola abo baba wedde abantu bafe tamla nabo pozina omvubuka wa gundi wa adventure with art akola bifana nyi ebisige na yanonya bwagizi wa mwe ku YouTube channel ne ku mitimbagano jonjone jenja runo munonya ka adventure with art ne bila dash AWA bila abbreviation adventure with art munonya ku YouTube ku Facebook na buli wamu oja kwatengo mfuna mpola mpola kakati abata ategera bulungi Sabakaki Simon Peter omulundi ogwasemba yo kumucha zako nalimba wademu uko wazi wa weeks ngazizo mudemu birabe mu bifumintirize era mu bitegere olwa lero tukomye wonate naye mungeri okubatenga tuogera ke byo buziba ebiri wansao chovola tukugamba nti tukwata kusa tugobera nsonga tuvumbula nsonga sakono ku emboze sali za bulijjo emboze ngazi no zibawo na dalai za Sabakaki kwatisira kubaza bulijjo ku bantu ngato wadde nyo kufayo na kutegera kwaniriza konyo nate omulundi guno nesimye okubanga nange ndi wano na olunako olwa lero abalabi mwenna abatwa bakumukutu guno mbabuza ko nti musibe mutya mwasuze mutya mujye bale ejo ejibasumbuwa manya abamu mulina ebizibu ebyenjawulo n'okukosebwa mu ngeri y'enjawulo naye nkugamba bonda basanyukako sanyukako ngondabye kubanga toyina kizibu ky'oyitamu toyina mbeera gy'oyitamu nga sigimanyi nga sigitegeera anti omanyi bulaza abantu esi yonna yonna si muzungu si muddugavu siki si muzungu bonna mbalina mu ngalo zange ttaano ne bwokera ku makya n'ogenda mu baana aba nasa nasa ke bali ntegera obulungi bajja ojja kulaba nga bannoonya nasa njogera ku bali abali Washington District of Columbia aba National Aeronautics Space Agency abajja kisi Japani bana abalosi Moscow si Russia CSA Canadian Space Agency kubanga ensonga zonna gwe zola abasimanya wansi mutaka wano wetuli mu bwengula zonna twazifunza nabagamba ensi tugiraba mu ngeri mwe gye mutasobola kugiraba ngovudde ku bino ebyokugenda ku ssomero n'osoma tofunye omukisa nti tutendekeddwako ku myoyo ate n'okubuulirwako ku myoyo mu ngeri y'enjawulo
Neto mba kuna umurundi guli abata asobola kuntegera bulungi ebyokubagamba bingi kati nange nsobola kujene ngamba kati mbagambe ki ninakwe kubiriza nnyo nene kakanya nengamba bambi abantu bano kambagambe ekintu kino bakitegere walumba jajja Jumba jajja Jumba sikumulumba amanye ekitofu nsonga lwaki sandi zina kati nakukutuko sandi baddeko nebwe nalabanga aluwe ekigendo okusukka line je kirina okukomako kubaba era abantu babuza semanye banga lino lyonna obaddengo olinda kimunange nze sitambulira ku tuni ya muntu yenna kyovola ba nina mwembeera omanya abantu ninyoma ndi munyomi kubanga bwe mbanga nfuge bwe myoyo kati ategwa omulya mmere lwaki mba nkuvunnamira lwaki obo nkanga lwaki obo ntisa kubanga siri ku level yiyo ya buli mmere na kuyistabwa mu mbeera ya kuchungibwa oba ntegerekeka simanyo bamfukika bulungi sinti nno ndi wagume naye waliwo wentu kane ngamba no abantu nze ngendo kubawa ekyokola kuba I'm very sure tindi solutioni ku nsi yonna so si mu Uganda si mu Buganda si mu Bunyoro kubanga ebanga deni kakalaamu mwanda bako angeza ko kubatanyiza ensonga za Buganda naye ensonga za Buganda nali zitanya ko just kusomesa bwino biki naye sirambi kanga konsi mu nambika ya Buganda Buganda irambika eti ensonga zayo mu bwo mutonzi kebe banna febali abavunnamira omusange gwa kalisa obantegerekesa abantu bonna banyankole banyarwanda bakiga banyoro abantu bonna abava mu western nti omusango gwa tandikawo olulyolo gwa kalisa mawanga ne kalisa mawanga tegulisa banyarwanda bokka baganda tebalya abajaluko tebalya banna Kenya China tebalya nti ngeza ko kubalaga ebintu enambi koze omutonzi mu lubereberere mu butufu bwazo mutonzi ateekateeka atya enseno neche nazude brother kakalaamu abantu bano ngenda kubawa solution ezili quick enyangu omfuna bulungi kubanga buli wobaze nnyo mu mbozi bako wabi story kubanga buli wa mu story kakalaamu nalita story ya gundi simanyi akalipira alwadde ali gundi akoze bali abantu balino okukosebwa mu mutima mu mirimu nebirala kakati olunaku olwalero ngenda kuba wako katono ngenda kulambika enseno omutonzi bagiteekateeka mu bwomwoyo ne mu nature amanya agasinga gali mu nature olunaku olwaleero ndowooza yegiweza emyaka 13 kasookedde amawanga ga Europe gajja wano ku ssemazinga wa Africa ne gakuŋŋaanya ebika by'omuddo n'emiti egisukkira ddala mu kakadde kamu mu 1400 1500 1693 ebika bino babitwala donako olwaleero nkakasa giweza emyaka 13 kasookedde amawanga ga Europe gatuula ne gajja ku ssemazinga wa Africa ne mu nsi ezeetooloddewo ne gakwata ebika by'emiti n'omuddo egimu ku midde egy'amaanyi ne gagitwala naye nga gatwala ebika by'emiti n'emiddo akakadde kamu mu 1400 1500 1693 ne babitwala e Norway ne bafuna ekifo ne bakituuma erinnya Svalbard Vault City eyo ye banka y'ensigo mu nsi yonna bobe baali bagikunganya baakugamba nti nno bakoze banka y'omuddo oba ey'emiti nga backup singa ensebe ekubiddwa nnyukiriya abantu bayinza kujjawa emiti egy'amaanyi mu ssemazinga wa Africa emiti nga Musa gye yakozesa ng'akuba ku nnyanja ne wajjawo ekkubo ogwo baguyita entinda masaka abasinga tebagumanyi eyo nature kyovola bakugambye ngenda kusomesa abantu nature n'obwomwoyo mugitegeere bona ategeera katonda mu bwomwoyo ne mu nature ogenda kuba wa amaanyi nnyo ogenda kuba mugagga nnyo ogenda kuba tomanyirwa ogenda kuba tojogwa emiggo ng'omuguluka ne bw'oba oli China wano eno nga nagukuwadde dakika budakiika oba ogguse wano nga naye tomanyi ngeri gy'otuuseemu beebyo simanyi entinda masaka ebyo bye muwulira buli komoni nnyo naye wano bagwitani entinda masaka kati nti yakwata nakuba watu mnyanya gweje emiddo gye emiti gye nyini nyini obuti sina miti nno mwe mugituuma miti kubanga mulowoozo bagubanga muvule nga munene naye nga wakedde ku makya wano omuntu omunoonya mu buliri nga taliimu ng'omuti guli gutinzeewo ensonga ki guyitibwa entinda masaka ne gutindawo obutinzi naye ng'ali eri alima obeera n'omwami bebali bebabasomesa simanya gundi bwogende gundi balimisa abantu nti gye si muti buti oba obuyinza
kale bintu ebimuwe muna abimanya mugenda kuuliranga otumanyi otumanyisi tugende mpola mpola kubanga njagale yo mpita yoko buki buyisi kulaga bantu manyi ganecha n'obutasukkulumya nnyo kifo kye batwala gune no bachigati svalbard global vault seed banka yansiyo na chidi ku square miles omanyi baita square mile emu ebera munga bwulira nti elimu yekaziru kakaga lukaga square mile etya emu square mile emu ebera mu ekazettaka kakaga lukaga ne bali bakwata emiti okuva kusemazinga wa Africa ne bagena ne bakole ekifo kyabwe kya Svalbard nga chiriko square mile ezisukka mu mutwaro gumu square miles omutwaro gumu mwenkumi tano Munsonga mutano imagine obuwanvu bwacho kizinga kiri ku Arctic Ocean so bila bintu wemambi bawa sagala mulowoze nti nochi naye kigendera kiri wachi batwala emiti gino waliwo ebyama bingi ebitudde mu nature lero bye mutamanyi munfuna bulungi mu abaana ba Uganda abali emitala wa mayanja mwenna njagala munfune bulungi mu kotinge ekirala njagala okusoka okutereza ensi za siri musawo wa kinnansi era sagala mtu ina kungamba nti ndi musawo wa kinnansi kakwecho twakola shewe dente musajjo batu twali atuyamba tulage ko nsukka kwecho chemulowoza kumanga nakugamba teri sinzizo munsi linambika era liwanambiko za mutonzi mu butufu bwazo ne bono okolotya ne bono nkube sasi ekitali ate kyangu oba munfuna bulungi so nja kubatwala mpola abagala okuyiga mwe muba muyiga abataagala n'abavumi n'abayombi fine kirije muli mikwano nenga ngezaako okubazibula amaaso nti olunaku olwaleero tuyina endwadde ze tutya naye nga eddagala erizuwonya liri ku ttale naye temuli manyi buki bumanya kati nze waliwo ekizibu kyenjagala leero okunogera eddagala ku mukutu gwo guno kiri fine kyemunampita kyonna kubanze omulya mmere gwe omulya mmere gwe abaana baabano ndabye nnyo bannyinaze bangi nga bafa nga bazaala ndabye nnyo bannyinaze bangi nga bafiirako embuto nze naatuula wansi nenfuna ku mawulire okuva eri emyoyo ne mpulira ennaku nga y'amaanyi nnyo kubanga bambi emyoyo gituwa obuyinza okubalambika ennambiko gye musobola okuwonamu ebizibu ebyo bulaza kinnuma nga ki ng'omuntu onfuna bulungi kyova olaba nze ebintu byonna byengenda obbagamba wano siina ki ekikumi na kyamuntu kyenjagala nze okugamba nti n'omuntu oyakubulako ne nkugamba nti genda onoonya eddagala bweyiti kyabwerere kubanga emyoyo gikimpeera buki bwerere yazaawuka ebisimanya mbu yazaawuka yagenda Germany nkugambye afubutuka misinde byonna obirina ebintu bingi bingi muganda wange bingi bizito nze bwe ntandika okukubuulira obuyinza bw'emyoyo wano osobola okudduka naye nga sikutiisatiisa kuba nnoonya ki nnoonya kumanyika nnoonya nsimbi ensimbi sirina naye buli we njagala okutuuka nkola ki ntuukawo sisifanga ku njala nfuna bulungi omanyi abantu bo beera ne bagamba oyo anoonya biki yenoonyeza bibye okumanyika mmanyikiddwa bammanyi ku lediyo bampulira ku TV bandabye mutuwagidde ebbanga ku bizonto mutuwagira era nsaba muwagire ne projekiti y'okusimba emiti kubanga tuli mu kusimba emiti njawala okusimba emiti emyaka ensi gyemazeewo ndyoke nfe ensi eno okunoonyereza projekiti y'okusimba emiti byemu ku bintu byensuubira okukola nga mu bulamu bwange ebisembayo ekintu kyendireka ku nsi okusimba emiti paka paka kyekisembayo nfe nja kusimba emiti paka lwenfa kyekisemba yonfe nve mu nsi yammwe ngende mpereze ate nkomewo ku nsi mpereze ate mu kiti ekirala anti kakalaamu sikubatwala bwetyo mwanti kakati bambi kizibu kinene bambi mwe temumanyi kyovola abantu bangi bangalu naba basomesa mu waliwo kye bayita sitaani ne katonda okitegeera ate ne babagamba nti katonda ali mu ggulu naye nga katonda ali kuno ku nsi bwe bakubuuza nti katonda aliwa katonda ku nsi kuno kwali naye waliwo ekifo ekyesimba nfuna bulungi nga okumutuukako si kyekyangu naye ng'ate okutuuka ku myoyo gye emyoyo gye gye yateekateeka nagyensi kyekisinga okuba ekyangu ntegerekeka bulungi wano njagala munfune bulungi leero mba flowing tuflowing esiro but sure musobole okupiikinga oyo mukisa ukolaki yingira it's fine kati yingira wano twagala soketegereo ogenda kufa ogera simba emiti emyaka ya sije mazee ndagala simba emiti ngaje nkana nkana emyaka ensije yakamalawo emyaka emeka tubale nti tuina billions
billions eje myaka nya ne kitundu njagala nsimbe emiti egyo naye sirina busobozi bugisimba nga ndi bwomu kye kintu kyenja okusaba abantu mwenna abali ku mukutu guno n'ensi yonna abakulembeze b'amawanga gonna okwetoloola ensi zonna munyambeko ku projekiti ey'okusimba emiti nja kuba siriiwo nja kuba nafa naye nja kubalaba nga mufa kubanga ensi egenda kuba erimu ekyeya ebisolo bife abantu mufe nga maama alajana nga taata alajana eno olaba ekiri ekkalamu gyanjala buyala yeebaluma bannange mulabangaeno ensi eri obulungi naye mwe mukole ekintu kimu musizeewo obutonde bw'ensi bw'oba ozadde abaana bo bataano buli mwana musimbireyo omuti gutya gumu tutereeze ensi kubanga njagala okuwa ekyokulabirako waliwo obulwadde bwe musinga okutya wano mu Uganda obumanyi obulwadde bwe musinga okutya emiyo bwe gikulaga ebyama ebyaliwo nga abakugu ababiri batudde okukola eddagala e Maryland mu military base mu America Richard Nixon nga akunganyiza omusajja okuva e Paris gwe bayitanga Dr. Luke Muntabwe n'aleeta n'omusajja omumerika omukugu Dr. Robert Galo emiti gye baakozesa okutabula bakola ekirungo ekyavamu LSD lisagiki dithyramide acid kye baagezesa ku bantu mu 1975 ekyavamu akawuka ke mutya simple as that gyali miti nga n'olwaleero weegiri nga n'ogumu ku muti ogwo gwe bayita omuti omuzinganyi everywhere you go gye guli why don't you kwevumula bannange why don't you so tugenda mpola anti wulira saagala odduke oba oyagala kuwonako mu kusooka nedda nze osobola olamuluko olamu otyawo ensi yammwe eyekirya mmere yayonooneka mu kwonooneka kwayo yateekebwawo bannaffe obubinja obumu obwajja okuba nga bwe bulina okufuga ensi okutuuka ku nkomerero yaabwo nga bubwe bulina n'okuteekateeka enkomerero nga si mutonzi nfuneka bulungi kankuwa ekyokulabirako kankuwa ekyokukola ki ekyokulabirako pulogulaamu ya leero bwona aba togitegedde oli ntegeera olulala wabula nga mmaliriza nina akantu kenja okubawa nzize ne solution yemu okuyamba ku bannyinaze abalina ebizibu ebyenjawulo naddala abafa nga bakola ki nga bazaala naye eno yonna nkukubirako katono ku ki ku tooki nfuna bulungi waliwo akabinja akeeteekateeka ensi eno nga kweyina otambulira ku biragiro byayo for example COVID bwe yajja abantu 70% beeyambisa eddagala erya habo naye nga tebalina ssabo lya muntu gye balaze wabula baageranga ku ttale ne banoonya eddagala ne banywa ne batakola ki bye batamanyi nga bwe buddukira obwabwe ekyo nno kyali kyakulowooza nnyo omuntu kwefumitiza n'ogamba lwaki mu mbeera eno omuntu adduse mu nsiko ku ttale naye ng'ate olwaleero ensiko mugisaanyizaawo nga mulaba nga ne Uganda erina ejje mu East Africa ery'amaanyi tosobola kuteekawo mateeka makakali kutangira nsiko eyo kukola ki kubanga tesaanyizibwawo oba munfuna bulungi nzinyala munzigye mu kategori y'okubanga nenoonyeza byange ne kategori y'okubagamba ebitufu ate nga sibikaka muntu yenna kuba nalabako abakomenti nga olulini batuuka n'okukangakanga oba otandise kuleeta abo kakalaamu sima kyano yejja kufa no abo be bantu abalina amaanyi g'ekizikiza amabi agatagala bantu kutegeera mazima matuufu gali mu nsonga ensi baagiteekateeka ng'erina okubanga efugibwa ku ddiini ku mateeka nfuna bulungi nti olwaleero singa nzija ne nkugamba nti noonya omuti gwe bayita omuzinganyi ne nkolayo n'ebika by'emiti emirala bibiri by'otabulamu n'owona obulwadde buli ekitongole kya World Health Organization n'ekya National Drug Authority bijja kusituka bikugambe ffe tulina obuyinza okwapuluvinga eddagala eryo nti lisituuse ku mutindo okubanga abantu bakola ki naye nkubuuza leero World Health Organization tebamanyi nti HIV awona kompulitire eryeddagala mulowooza tebalirina balirina naye lwaki nonyona egyo emitendera gyakola ki gyagwayo ne balikakasa naye kakati ki naye lwakuba nti bambi mmwe abantu abasinga mugatta ebintu bibiri temulina buyinza bwa myoyo ate n'okugezaako okunoonyereza bino ebyekirya mmere ebyensi nabyo ng'okunoonyereza kwammwe ku ki kutono ntegeerekeka mukulu kakalaamu abalabi ntegeerekeka bulungi njagala muntegeere ne solution nnene ono omusajja agamba kakalaamu the answer ye answer y'omulembe guno kakati kiriza Sabakaki is the solution of generation si Uganda si China si Indonesia mwena I'm very sure that one time one day ndibeerako ku mukutu ogumu nga njogera ennimi ez'enjawulo leero ndi wano njogera kubanga oluganda lwe mutegeera era njagala nsoke ntereeze ewaffe nga sinaba kutereeza walala yonna
kubanga obuyinza bw'omutonzi bwe ntuddemu wano buzito wa nnyo nange kenyini mbutya ogenda kufa oddemu ozuukire mubugundi endala continent endala ah nze era bino ebyammwe ŋŋenda kufa ogunyama guno baguziike wabula omwoyo ogundi mu nze nebye najja okukola bye nkola mu nsi ŋŋenda kusigala ku nsi nga neetaaya nja kujja olunaku lumu ekibuyinza omutonzi bwe yanteramu ku nsi kuno sigenda kuvaako era neesunga ddi gunyama guno leguvaako ki leguvaako ate nzire mu mwoyo kubanga ndi sure ŋŋenda kudda ku nsi mpeereze bulungi ndi mwoyo gw'omutonzi ogugenda okuweereza obulungi leero njogera n'eddoboozi lino mu kirya mmere era mundaba munfuna bulungi kakalaamu wabula kyendi leero naawe osobola okukiba aa ebyo byammwe anyway ne process y'okwogerera ku muntu nayo process nnene abasinga balowooza nti ekyogera ku muntu guba muzzi mu muntu omuzimu gw'omuntu ng'akoze eki ng'afudde abasinga mwenna wano eno mugenda kufa naye emizimu gyammwe tegigenda kudda temuliddamu kudda mu bwansi nga muli batukuvu oba musaavinge mu nsi kubanga manyi kakalaamu bino bijja buzaabuza abantu kubanga bya myoyo nfuna bulungi kyetaaga oyawule puloguraamu nti leero nzize abantu nga ngenda basomesa ku ki ku myoyo naye leero mbale njagala kusinga kuyitira nnyo ku nature kubanga bwe nnaakulaga ensi omutonzi ge gyagiteekateeka mu bw'omwoyo mu bw'omwoyo ate ojja kugamba my god omusajja byabagambye ebituufu ate era omuntu omulala sijja muyita mujega yagambe nti alimba kubanga katonda mu bwa katonda bwe yali ateekateeka ensi eno yagiteekateeka n'emyoyo gye y'omutonzi mu bw'omutonzi bwe yamala okussa omwoyo gwe nakka wansi n'alyoka addira omwoyo omubereberye ogwa waswa naguteeka ku mukono gwo ogwa ddyo era ne tugutuuma erinnya erya waswa eddala ndiribagamba nga nzikiriziddwa emyoyo ku mukono gwo ogwa kkono n'ateekako omusange omubereberye kakati nno ku ddyo twatunuulira amaanyi ago ne tugalaba nga ne tukiyita nti lyejjembe obulwanirizo obwo obulwanirizo obwo ne tugenda ku kkono nga kuliko omusange ne tugutuuma kato bwe bulongo bw'ensi bwe butandikira nti ensi eri mu bulongo nti erimu emisana erimu n'ekiro ekiro nga kyenkanankana n'emisana ne tulaba waswa emisana ne tulaba kato ekiro ne tulaba omutonzi emisana ate ekiro ne tulaba omwoyo ogwokusatu omutonzi gwe yateekateeka ne guba nga gwe gwatula mu bwakiza nga ye bulamu wano bwe bababbira munfuna bulungi nti olukatonda olw'obutonzi bwe abulira mu myoyo gino ebiri omusange ogwa waswa omusango ogwa kato n'ejjembe lino erya waswa n'abulira omwo olwo wakati nda kyekyo abantu njagala babitegeere because I'm ready okubiinterpreetinga abantu babe nga bakola ki nga babitegeera ntegeerekeka bulungi gweyagadde nkutwaleka awo kati awo ne tulaba nga wakati tulinawo kye bayita bulamu kabaka bulamu omutonzi ye bw'amala okuvaawo alekawo kabaka bulamu amukwasizza emyoyo ku nsi kuno era oyo ye kabaka ky'ova olaba bamuyita nti kabaka ki bulamu ebyo tobimanyisi bwe kiri ne babindaga n'omulundi omulala nakyogera nti enambiko za bulamu yaziggyawo ettanda emyaka 9 emabega kati agendayo towali kyogenda kukola ki kukimayo ewalusi nsi bagendayo tebalina bye bafunamu okuleka okufuna ebizibu abantu bo tebamanyi katonda kyebateekerateekera naye olwaleero ŋŋenda kubayamba kakati bulamu waali yensonga lwaki mu Buganda abalambika ennambika ezo edda nga bulamu akyalinawo ennambiko baatwalangayo olubugo olweru ne balubikka ku mukono ogwa ddyo olwo nga babikka ejjembe liri eritudde mu bwa waswa ku mukono ogwa kkono ne batwalayo olubugo oluki olumyufu okubikka omusange guli ntegeerekeka kati wakati ne babikka bulamu kabaka bulamu ayimiridde okulwomwana w'omuddugavu nakugamba omutonzi ennambiko ze zonna zikutudde ku ssemazinga wa Africa weekubire mu bugalo kakalaamu kakwatireko kubanga oli mufirika nze njagala nsooke ntegeere Sabakaki gwe ntudde naye wano nti gwe weetwalanga ki nga Sabakaki Petero Nkwanga Kakooko Ngalama wazaalibwa nazaalibwa omukyala sikulasitiika namugenyi oyo wangeye nenzaalibwa omusajja mutesaasira Paulo oyo yeddirango ate nga jajja omukazi azaala taata wange omukyala yali mukyala nga mucwezi lwaki gw'ogenda kudda
nga fete tusobola abantu tusobola ku neteekateeka bulungi nemba nga nsobola okwogerezeganya n'emyoyo gy'omutonzi kyanteekerwateekerwako naawe osobola leero ensobi by'okoze osobola okufuna obuyinza omutonzi n'agenda nga akusonyiwa ku bibi bye emyoyo ne gikusemberera ask me how nkikola ntya bw'oba oyagala okuwulirako ku maanyi n'obuyinza bw'omutonzi wano lekeraawo okulya embizzi leero anti si solution zenze nazo bw'oba oyagala okufuna ku maanyi n'okwogera n'emyoyo gy'omutonzi waliwo emukwano gwange yajja nangamba nze ndi musawo muganda naye amaanyi gange baagabba bandoga konze oli musiru teri musawo wa kinnansi ng'oli ku maanyi ga butonzi amaanyi g'emyoyo gy'omutonzi amabiribiri gwe basobola kubbako kubanga nze kakalaamu ogenda okujja ewange ng'obubaka buse nti kakalaamu ajja ebyo byammwe era bambi bajjajjaffe nandibadde nenya bajjajjaffe abaatukolera ettima naye nabo bambi baabatangatanza nnyo bannanga abazungu abo bolaba baabonyabonya nnyo bajjajjaffe n'okubatta bambi kati ennambika entuufu ne zivaawo ez'obutonzi ne batandika okuyiga lubaale waabwe bwe balya mmere lubaale ayogerera ku mitwe that kind of lubaale zammwe no Sabakaki sinze siri ebyo mbagambye temuteekamu ebyo nsimanya mu mutende ne bamutendeko okusamira era biki byebiri ebinyombya naye oli mukwano gwammwe ng'agamba nti ddiini ya buwangwa na nnono naye ng'ali ku ebyo jajja gundi kati wano jajja wagundi ate nekikulizibwa ne mu mawanga gwe nojja n'osoosowaza nti ffe Abaganda lubaale waffe gundi lubaale w'enso emyoyo egyo ekigambo lubaale tukigattamu emisange amayembe abalongo ekinta buli ky'emyoyo kyetutuuma nti ki nti lubaale kati oli omuntu najja nakugamba nti lubaale maliba buli omu agambala bwe nedda ennambiko za lubaale ennambiko zezimu kaliisa bwe bamugabula ye omu bamweyana bwe bamugabula bwe bumu kati ekyo kyekituufu sijja kulumba bantu kubanga mwe mugamba mbaluma naye mbawa kituufu nga bulaba n'omuganda wange yali ndugga onfuna bulungi ne batugamba nti yabadde yali yakavaawo yali omuddo yakola buli kimu ngaabulisa bulya mmere kimu ekyokubiri asobola okugulisa nga waliwo ekyoyo ekibi ekimuli nnyo ku mutwe emyoyo emibi gyegiruwa kakalaamu leero obwofa nga totukuziddwa omwoyo gwogwo gubeera ogwo nga obanga agasangiki agantuntu agatategerekeka agalinnyirirwako obulinnyirirwa ge tusobola ate okukozesa nekyo okugagattamu okugasitula obuto ne gakulumba mu bubi ntegerekesa kyemutaputa nti ye sitaani agooya agabi nfuna bulungi agooya agabi njakuwa bwino kugooya agabi kubanga leero oli embizzi tomanyi kyama kiri mu mbizzi embizzi si kyekintu ekyandiririddwa leero olya mukene leero oli ebyennyanja leero oli ensugga leero oli ejjobyo leero oli kasooli omwokye temumanyi kasooli mulyaki mufuna bulungi leero mugenda kulyenderema leero byemulya ne byemukola leero abakazi temubavaako webakakuono webakakuoli bemugenda mu masabo bawa ebyogo tebijja kukola kubanga ennambiko y'omutonzi ekugamba okunaaba ekyogo kyonna olina okumala ennaku 8 nga tebegatta na mukazi yenna naye gwe wakava mu bugundi mu busolosolo bwammwe ate weeyiwako ekyogo tekigenda kukola ekyokubiri ekyogo ekyo omwoyo gwakulambise gutya ng'ogenda okukikola eddagala muligola mu butale mulina amaanyi ku nnekyammwe ng'abantu sooka weetukuze nze ngenda kubalagirira engeri gyemugenda okufunamu obuyinza emyoyo gyebasemberere kumpi kani okuŋŋamba nti baakuloga nakikugamba luli sijja kukomplainingako era sirigamba nti asobola bulungi nnyo yonna gy'oli ebintu bino gyebiri nsi kye tali mu lumonde naye nga tali genetically modified maamala galaga lumonde gyegali bamulimu babeera mu cities era tosobola kumaamazeo kizibu nyo okufuluma nagenda basobola okukawo obuyinza bw'emyoni wabayo omuntu oyo yaweebwa obuyinza okunogera abazzukulu abo ki eddagala nfuna bulungi si buli muntu nti oteekeddwa okunoga eddagala n'oliwo abantu ne bawona nfuna bulungi kalaamu neeyo yonna tugenzeeyo naye kkiriza mpeeyo katopiki akatono akandeese ku bakyala abawala abafa n'embuto nga bazaala eri yonna mbadde mbasinyaako subtopics ezo zonna subtopics naye ndijja nembawa topics entuufu byama bingi wansi ebiri kuno ku nsi kwe exosphere eno kwe tuli ebiri mu thermosphere gyebiri bingi ebiri mu totosphere gyebiri bingi wansi mu bwengula wano we tuli spacing lirinako ebyama bingi lwaki enjuba esinkana n'omwezi
tubisomye mtu usomeseza that is epilepsy zilimu nebika naye waliwe ebyama bingi ebyama lero tuli wakati mukyasa oyo abantu abagala okusembeza obuyinza stop okulya embizi stop okwegatagatte nnyo n'okwenda mbaka za benjawulo bomalo kole ekyo ngo kakasa nti tokyayenda tolya mbizi ndidda nemba watopike ku mbizi obudde lwa kubuuba na butoto tebukumala omukutu gwo gwakolerako ebintu bingi ndidda nemba nnyonnyola buli kimu bakitegeere bw'omala ebyo byonna ojja genda ono nkibayita akabaane kabaana ako ojja funa omuti omuwafu mugumanyi mwennawe guli oba oli musajja osobola okufuna omuwafu nga musajja nga tegubalako gwekennyini weekoonereko guveeko obwo obubaane kabaana ako bw'omala okukafuna gwe nga gwe omuntu gwe togenda ku musawo gwe ng'omuntu omu naaba otukule ogenda kunaaba otya eno nayo topiki nnene engeri gy'osobola okunaabamu era ogenda kunaaba ddagala ki osobola okunaaba ebikoola bya muwogo muwogo n'owaffe yennyini nnyini funa bulungi osobola okunaaba ebikoola bya muwogo ebyo n'onaaba bulungi n'otukula bw'omala okutukula kwata akabaani ko kandi onaabira wa mukiyigo oba munsi onaabira wantu wonna onaabira wantu wonna bw'omala okunaaba obulungi ndijja ne mbalambika era ne nnaaba kwata akabaani ko funa buno obusigiri babutaputa babuyita bota misambwa si bwe babuyita busigiri bulyawo busigiri ye busigiri bulyawo butono bukwate mu bifo by'obuwangwa mwe buli bw'okafuna genda okawoze kanaazeeko kambulule bakuyita kwambulula funa akambula kayiseeko obanga buno okwata omwetango nfuna bulungi katwale funa amanda guteekako teekako akabaani kanyooke tekayaka kanyooke mpola mpola nga bweyogayirira nga bw'osoma essaala eyiyo ku gwe ng'omuntu gwe nga gwe bw'obeera awo musamu katonda wange mukama kubanga erinnya ly'omutonzi tetukkirizibwa kulibabuulira alina erinnya erirye nfuna bulungi weegayirira emyoyo emyoyo egyo gijja kutandika okubanga gikuwa obubaka gijja kusembera kumpi agagoyo agagoyoga embizi g'obadde oli agajja kugenda abakazi bwegaseeko agoyo gaabwe ge batambula nago gajja kugenda osigale nga gwe kakalaamu olwo obuyinza bw'omutonzi butandika okulaba omuntu ali fresh emyoyo gigenda kuddamu gijje gisembere kumpi ndi balambika emyoyo engeri gye gijjamu ku muntu gijja gita bwe giba gigenze ebigitwala mbalazeeko katono ndirambulula agidda gitya akabaani kagizza era olitandika okubeera awo n'ofuna obubaka naye nga omwagazaki okumutataaganya wakati naawe olwaga nti ogenda kukola naye nga otuuseeyo eri ng'okomyewo akutume ndi kati nkola ebirimu era egy'obutonzi kati wano wenkola okutaasa mmwe nsembeza nange mbeere mugulu nga naye emikwano mingi lwaki oba odaaga nga ate wendi olina obweraliikiroli wasigalayo bwomu muli bamukisa nnyo abandaba sikwepanka sikweraga mbibagamba muli bamukisa nnyo teri kintu nalina mukwano gwange luli namusanga twali tulina omukolo gye tulaze twali abantu bana mu mmotoka naye omulenzi nga mumanyi weeyo ku kyalo kyaffe ekiwenda kyenna naye omulenzi oli namusanga atomedde ne bamukwata nga bagenda mukuba bavubuka abefujjo nazze emmotoka emabega nga ntambudde kyenkana ka distance nga naye omulenzi oli namulabe namutegedde kuyamba yali avugadde emabega omulenzi gwe yalaba nga nva mu mmotoka yagamba mponye era nalagira ne mbagamba mu mute agende mukubeemu nze kyamukisa nange tebankuba naye nataasa obulamu bwe olyepa mpagalika ku bavubuka abakambwe bali kuwuttula nange era ndi muvubuka mukambwe mputtula nange ndi muvubuka lwaki yagamba nti awe kubanga yalaba muntu gwamanyi kati nammwe bwe mulinda bakomugulira Sabakaki wuuyo naye nga ndi kuno munnyomerera n'ebirala saagala kungulumizira saagala kyovula bani sambala mbugo wali onabyeko nga lisuubirayo nti lunaku lumu luli kyalumu ensi n'ezikirira lumu oba buli omu ajja kugenda lulwe kati nno bwe nkubuulira ebyama ebiri ku nsi eddako ogenda kutya mutugazikirira lumu bwe nkubuulira ebyama ebiddako ku nsi ojja kutya anti mwe mwamanyiira bino ebyaba kibwetere abantu bagenda kusanawo mu 2000 ebyo ne babakwata ku bwongwe abantu ne babakwata obujega ne bakola ki ngenda kubawa ebintu bye mugenda tunako n'amaaso gammwe mugambe kino bwe kiri bwe kiti kale nno weegayirire akabaane kali eri emboozi mbadde nkutwalako obutwazi kulaga nti bwe tulisinkana ffe abaatukuzibwa ne tukola emirimu gy'omutonzi nange ntambulira mu kusoomoozebwa mu bulamu bannange gye bali
bitutambuza nabe mirimu gyo muntu zinete balabikana mu bantu balabika bubi nnyonyo balabika bubi nnyonyo wali womu no mulala babiri abalala kati muri basatu eh kati mwe twalanga ba malaika mwe twalanga nga bantu ero mpatula mu luyo babasika tetulina nnyo osimanya obose bulu okunfuna kyovola banku gamba kyendi njagala okifune ko kolebe byenkugambi saba okowole emyoyo gy'omutonzi gikusemberere weka nnyini ojja kulaba ng'otandika okufuna obubaka nawe yali ankabira simanya oli musawo omuganda bakubaka obubaka simanya bakubaka ebintu nawe wali waleeta bireete tebyali bya butonzi bumanyi mabereberye ddayo gye wali wabijja bagambe bakuwa ebirala ebyo byamu byemutambulirako emiti muganda mukime kooki nemugijjawo nebira nemubigattagatta nemufunayo amaanyi g'amagiini ne gabayamba okubaga baleetera abalwadde nebiki byonna tubimanyi kuba tubikola tubiraba nekya tugirimu tugitegeera tegerekese bulungi kale nonzira kukyandeese nga mpumba wumba bamba mama mwe munkwatako nnyo era nja kufana mmwe nja kubalwanirira abakyala basajja mubaleke nja kubayamba mpola bamama banyinaze abafanga muzaala muli bangi okufanga muzaala kigira mu kusomozebwa kwa mirundi ebiri abamu mukwanibwa abalenzi ng'omusajja akukwanya oludda alinayo omukazi omulala omukazi oli n'ataategeera nti bambi nga bwe bamukwana nawe bakwana bigenda okuggwa ng'omukyala oli agenze mu myoyo emibi n'agigattagatta n'akukola ekikyamu ofireko olubuto ofe ng'ozaala awo wenzize kakati gwe wenna ng'ofunye olubuto totegeera mbeera luyiseeko emyezi ntandise naawe byampeebwa bwabwerera emyoyo kandi bawe genda onoonya akaddo kwe kali ku ttale kali komoni bakayita mubuufu bwenjogereramu kayitibwa akava magombe naye nga kayitibwa akava wala mu balala mubuufu buno kayitibwa akava magombe kali komoni nnyo bw'oba ogenze ku mukutu gwange ogwa god first nakataddeko era ne mbalaga kakati nkibawa kwata akambululaako ogende okufuna ekidomola ekinene otabulemu oseneko liita ttaano ng'omaze okkakunya bulungi teeka mu liita ttaano yo onfuna bulungi ogende ononya akati ke bayita akasaana nako bakamanyi onfuna akasaana nako kafune kakoonekoona emirandira gyako gyamu ensaana eyo ogitabule obuwonga bwayo era ofune liita ttaano yo munfuna bulungi kwata liita ttaano eyakambululaako owa kamera osobola okusituka mbalage tewali tekaliiwo jasimba wa kulabirako wano tekaliiwo so nga matu kaba komoni nako kali komoni kankoze bubi nnyo kakalaamu lalujjanga keeyo mu ttale gyemba ne tubalaga bw'omala otabula liita ttaano yo ng'ogitabudde yimirira bw'oti mu ttale weeyire ng'ova ku mutwe kubanga omuntu eyakola kino agenda n'avunnama ku malaalo gonna n'asaba omuzimu guli n'akusindika emagombe omuzimu guli ne gubanga gwe gukulinako obuyinza munfuna mbibagamba nze manyi songa lwaki ntandikidde kumwa abakyala kakalaamu todduka toti nnambika bagenda ku malaalo ne balaamiriza omuzimu gw'omuntu oli ne baguwa obuyinza nti Sabakaki Peter mukyala we oyo amanyikiddwa nga Margaret tumuhonde aba kyonna tumukwasiza okuva olwaliro mulamulenga ensonga zirina kuggwera mu kabuli olina kufa kakati ogenda kuva emagombe ng'okozesa akava magombe kanaabe ku mutwe nga bw'olaamiriza nti okuva n'olwaleero kuba kulaamiriza mu nnambika entuufu kale kale gwe kitwale nti kusaba kyonna kyekiri nze nakugambye sitya kikyo munantwaliramu kuba muli balya mmere kumanya kwammwe kwe kubasumbuwa na mitwe gyammwe naaba gamba nti okuva n'olwaleero nze namusisi Maturate nzigiddwayo gye nnali nateekebwa mu nsi y'emagombe okuva n'olwaleero nvudde mu magombe nzize mu nsi ey'abalamu okulya emmere nfunika bulungi naaba bw'omala okunaaba liita ttaano leero ogenda kikola ennaku asatu ez'omudiriŋŋanwa nga toyosaamu ng'onaaba akava magombe ako naye bw'onaabidde leero nsobola okutunula ku bigere byange alisibye ebirabika obulungi w'onaabidde leero toddawo si w'onaabira enkya ojja n'olinnyako mu maaso wano olunaku olw'okubiri era ne weeyiira n'oyogera ebigambo by'ebimu olunaku olwaddako ne weeyongerayo era mu maaso n'otambula okumala ennaku ezo asatu consecutively tomisinga buli naku ng'onaaba liita mmeka ttaano olwo ali mu kifo ekifunda mu kazigo era lwaki atonaabira mu kazigo muleme kale kale fa fiira mu kazigo bwebanga okugenda okunoonya ettale bwosobola okukikolera kikusingira okufa kola ekyo fa kubanga n'olwaliro ne bwesalawo nzi nange wano si waffe
na yoku jani nabira woko ni sembula wincha na kwa sato mchivuga gina mchalu mwatu ndi wamu muliba siru muliba kwa muliba buya buya tugene mmasi kakati echo chukole na kwa sato ezo mdilinganwa wabula nemi la andila jiri ensano ya fo eyaka sana na yoke na kujina haba na yoke na kujina habere na kwa sato na yejoli wadembo kuna habira mchifo chechimu kuka sana ilo uyugine bigambo biebitia biebimu bolifa bolifira ko lubuto bano fangoza polo Sabakaki lwengendo komo okubomula mukunzi ibira lambileta kati ba mama mwemba kozeko temunkubira simu nga mungamba bitubuze okubiba wache kibadde ekizibuno okubiba wa miba wadde munonya akasana munyambe buyambi njagala mube bala mu mwabachala kubanga bambi mutomezebwa butomezebwa omusajja naye galono naye gala nawe nakwata bana oli mujja unachikola kati weje magombe ngokozesa ebikolo byeddagala bibiri byenkuwadde kyekibadde kindese olunaku olwalere wa mwami Kakalaamu ndowooza omwami Kakalaamu ne bwonsiibula ennambika endala ndiziba wa omutonzi ng'ayagadde nja kubiba wa byapebwa bwerere nja kubiba bwera bwerere naye mbasabye mumpagire ku projekti y'okusimba emiti disitulikiti za Uganda 16 n'ezinaagattibwako zonna nja kuzitalaaga naye ntandikidde Kayunga ewaffe banaye bannakayunga ongaye Sabanyala ogenda beerako naye Sabanyala ngenda beera naye Sabanyala omusajja omugerere ne n'omumyuka w'okubiri mugerwa Patrick naye twakwataganye dda tutambuze ejja abakulembeze b'ebyobufuzi wanna byabufuzi mufunye tebandeke amasirugulubi yaliyo ke mabega kaawo mwenna musituke mujje tutaase ensi mwe mulabya mu bino byammwe byakola ki naye bino byobukulembeze bino ebyobufuzi byammwe era ze sibigendamu naye njagala tutaase ensi tusimbe emiti kyokka ekyo okwetoloola ensi yonna munyambe munyanguyizeeko nfe mangu mbavire ku nsi yammwe nzirewo omutonzi ng'ekyo mmaze okukikola obulungi era ne bafunire ne mugamba akasajja ako kaayogera ekintu ekyo mukama abakuume nsigadde nze Sabakaki nzaalibwa nno nabbaala awo siri mugagga abantu abasinga bagamba kati oba oyo omusajja obayi kati bannangu ba bwe ntyo bwendi uliza kyenkugambye kola ekyo kyenkugambye kuba nange kyenkola kama abakuume emyoyo gy'omutonzi gyongera okubawa obukuumi gibolese gibalage gibawe ennambika entuufu abasawo b'ekinnansi bambi gye muli mbaagala nnyo mwebale kubaayo naye mwegatte mubeere ekintu kimu mwe mufuna omuntu asobola okulambika ebintu nga bino musobola okumbuuzaako ndi free nnyo gye muli come ask me nja kubawa kubanga mulina bye munoonya siina buzibu kumwe munoonya ensimbi zammwe bwe mubanga be mujjanjaba bawona siyingidde mu kalimu kammwe kubawa byabwere kubeera bajja bibulu abajja ewammwe naye mubawe nga bwe mbagambye mukama bakuume nze Sabakaki Peter tabani wa sikolastika namugenyi ne mutesasira Paulo gunda gundai baffe Sabasajja Kabaka wangala kale naye kulakutwa nensi yange Uganda takumira mpera bankumire.